neyanziza nnyo neyanzeege muzzukulu wa Kisolo Sebyoto Muwanga omukulu Lutaaya Nicholas. Weebale onsudde ku ndasanyi omulimiriza ku kkobe, era nange sijja kutambuza mu Mwanga Luzingo mu Tutumba oba okudda mu Galigwa n'ensiga. Munnange okuwoomereza enkulo nti zitwala emmere oba okunyumiririza ettiko nti eno ndeku ya mukungu. Nziguseewo era ntuseewo omwana ow'Abambejja Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kye yakimu Kiwoowoolo Munyogwavu atalina mazzi talya nga ndi saava kubanga ndi mwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwaalo kaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Mmaaniriza nsanyukidde mmwe ku mmwe ate kwegalaba nammwe kugange agammwe kwegalaba. Bagamba nti agammwe galaba kugange nange agange galaba kugammwe. Kummwe kwegalaba ag'omugumba galaba kugabba. N'olwekyo sijja kuwoza nti Ssebaawunya nnyabo oba okudda mu Ssebakomaga n'etto nti terinsiiga obuleebo n'omubuuza nti ani yakutumya okulikomaga oba okugayaaza ekkuuku. Jjukira nti Ssebagayaaza muddo agamba nti enkya tunaakeera tunaakoola kasooli. Ssebagayaaza muddo ti enkya tunaakeera tunaakoola kasooli. Olwaleero ngenda kubannyonnyola oba kubasomesa ku bukulu bw'omukyala gwe bayita Nnanzigu mu Bwakabaka bwa Buganda. Nnanzigu y'ani era alina buvunaanyizibwa ki mu Bwakabaka bwa Buganda? Nnanzigu ye mukyala wa Kabaka ow'oku Mikolo. Nnanzigu, ekitiibwa kya Nnanzigu kiweebwa mukyala eyeddira embogo yeka abeera wa mbogo. Nnanzigu ono olw'okuba nti nno ye mukyala eyavaayo okusuubiza okuwaayo omwana we eri Wannema singa Kabaka Nakibinge obuzibu bubeera bumujjidde. Omanyi Kabaka Nakibinge yagenda e Ssese n'akola endagaano ne Wannema n'amugamba nti ayagala amuwa omwana we Kibuuka Kyobe ky'omubazzi. Naye Wannema n'amuteekerawo akakwakkulizo nti olimpa omwana wo oba abaana bo b'ozaala singa omwana wange Kibuuka Kyobe ky'omubazzi alibeera nga attiddwa ku ttaka ly'e Buganda. Bw'atyo nno Nnanzigu mu bakyala ba Kabaka Nakibinge bonna, Nnanzigu ye yakkiriza okuwaayo omwana we gw'azaala eri Wannema okubanga omutango singa Kibuuka aba attiddwa. Wano nno weewaava akalombolombo ka Nnanzigu kubanga Kabaka Nakibinge yasanyuka nnyo n'ateekawo omukyala oyo n'amuteekako ekitiibwa, era ne mutabani we Mulondo bwe yali obwakabaka n'atongoza Nnanzigu okubeera mukyala wa Kabaka ow'ekitiibwa ennyo era bamuyita mukyala wa Kabaka ow'oku Mikolo. Nnanzigu oyo Essese yabeerangayo n'ebyalo bingi era nga bamuyita mukyala wa Wannema oba muka Wannema, ye Nnanzigu muka Wannema. Nnanzigu aba Wambogo era erinnya Nnanzigu terituumwa Bambogo kubanga linnya lya byafaayo, newankubadde bambi Nnanzigu teyazaala kubanga aliwa eggozi, era bw'atyo Kabaka Mulondo bwe yali obwakabaka yateekako mwana mulala yawaayo baana balala abaakola okuliwa eggozi. Kale Nnanzigu wa kitiibwa nnyo, ye mukyala wa Kabaka ow'ensonga ow'oku Mikolo. Kankomeko wano kunnyonnyodde Nnanzigu gye yava, gye yatandikira n'engeri gye yajjamu mu Buganda. Abeera Wambogo. Kankomeko wano ku ekyo ate tunaddiŋŋana n'essoma eddala ery'omwami oba omukyala omulala omukulu mu Buganda.